mbani uweba linyo okubango tugomerera kansubire muri bulungi tusinzira ku Uganda lifestyle okubanga tubatusa ko bulishimu ado kutusa ko bana Power Rose Constructions bakola kuja kuzimba ba plan za bayimba ne bitano japo leak gap nabo you know obengo connecting nabo kakati njagala ntandikide ko kubanna fe abave toro bana fa betoro tubagala nyo nokusinga chemuloze menyogera ku toro mbategeza obukama obwe toro district singa chenjo jo district nga kabalole mbanje okuya kwani nda chegegwa okitegedde neze torode wao so far is district nga satu obane kamwenge ne kwalira toza ne kamwenge yawe district ya yokere obukama obukulemberwa omukama sa Solomon kabamba iguru oyo orukidi yes the youngest king musiyo na kabaka singoto munange abanda favori ham wa Harris International bavudde ne betondira obwakabaka buno obwo obukama buno olwaki olw'ekipande kyemulaba kecyo kye batimbye ku Lugard Road boogera fama mu Lugard Road tukimanyi Lugard Road eriwo makati mu kibuga kye Fort Portal Fort Portal bagita Fort Portal Tourism City bannaffe abo betondedde obwakabaka oluvannyuma lwa pressure eyaleeteddwa ng'ewakanya ekipande kyabwe billboard gyemulaba keeyo eyabaleetimbiddwa mu kibuga billboard eyo engeri gyeyakoleddwamu abo bwakabaka bw'ettoro obwobukama bwagirabe nga yakuvuola olw'ensonga nti wetegeeza billboard eyo obulungi wala gye bayita kaluzika lwe lubiri lw'ettoro nga bwalaba no olwaffe wano olwemuyita bulanga emmengo oba lubiri emmengo wano nawo bayina kaluzika kaluzika eyo gyemulabako in fact gundi yagifunding omugenzi Muhammad Gaddafi yagifunding kujitusa kuzo sheriko yemu kubira isoko liko bulungi munange omusajja agenda designinga akalango ke ngalanga soda we owala vita ngakwate chupa ngajituuza ku rubiri owokitegera nga owokiraba chupa etudde ku rubiri rubiri luli wansi then wansi ne batekawo ebisolo n'ebirala ebiraga tourism ava mu Fort Portal ekintu kino kyanyiziza nnyo abatoolo ne babuuza bannaffe bali hamu nti muteeka mutya akazito ku bwakabaka bwaffe olubiri lwaffe n'obwakabaka tebuyina kubeerako kintu kibuli ku topu bo bulina okubeera waggulu ebisigadde birina kudda wansi okitegedde birina kudda wansi era ne babagamba tekikkirizibwa ng'omukama Solomon Rukidi agezaako kubanga alwanyisa plastics n'ebiveera okulosola okubanga omanyi yeewo ku balina initiative ey'okulwanyisa ebisasiro ng'ebiplastics mu ggwanga ataddewo innovation ey'okulwanyisa plastics n'ebirala bo ate bagenda maaso n'okubanga basaasaanya plastic mu kitundu kyabwe imagine advertising a bottle of soda nga wa plastic ate nga mutuza ku lubiri ekyo kimu ekyokubiri ekigambo nituwatangira welcome to Fort Portal nakyo nekibanyiiza nnyo babagambe nti ekigambo nitubatangira mumakya kitegeeza avoid oba okulemesa abantu okukola ki okujja efooti mwandibadde musooka nemwebuuza ku bakungu mu bwakabaka ku bantu ab'enjawulo abamanyi olubiri Fort Portal oba olutoolo ne basooka kubanga baba designingira ekipande ekitegeeza ekipande kyabadde meses bbiri okulya ekipande soda ya plastic ne bagituza ku waggulu ku bwakabaka n'okuwandika ekigambo ekikyamu ku billboard eyo ekiri contrary ebibakkirizaamu ng'abatoolo era akafaanani kasasa nnyo ku social media abagoberera obukama n'abategera otoolo ne banyiiga nnyo ekyakoledda bannaffe abali ham Coca-Cola era batabaddeko pressure ey'amaanyi nnyo okugenda okumaliza nga bannaffe abali ham bavuddeyo ne bakola ekiwandiiko ekyokunyweza obukama bw'ettoolo ne bagamba munnange mutusonyiwe olwa design eyo eya designing ekipande ekyo ye musobya yatamanya kyeyina kkola ekyokubiri n'ekigambo ekyawandikibwako ekyadde tubatangira nakyo ne bakyetondera bagamba nti munnange bo ng'abakulu ba ham si yabadde intention babali basobola bateke billboard ino mu kibuga kya Fort Portal with good motives, with good intentions, ezokulaakulanya ebigenda bya toolo saako n'ekibuga ekiyitibwa Tourism City. Era bwe batyo ne beetonda era ne basuubiza nti bagenda kukyusa ekipande kino bakifulumye nga kiri mu clear definition awo tugeza bwe butubeguli. Kale nno byebyo ebigenda mu maaso awo bateeka akazito ekintu kifaanagana n'ebyobuwangwa si kyangu. Mulaba wiiki ewedde poliisi bwe yakuba omukka mu bannaffe ab'embogo juuzi singo wano omusajja baatabuka obuganda bwatabuse muganda nge polisi ntukwata okubanga yeetondera obuganda so byebyo ebintu bya kalicha bino si byangu bubeera nyo abeegendeza asuubira this time ne bana bazeemu okudizayina ekipande ekyo bajja kuyita abatoolo abategeera obulungi ekyokkola babayambeko balage format mwe balina okufulumiza ekipande ekyo of which mu bubasonyi kubanga beetonze ya tugende maaso n'ebirala.